engalo z'abantu Poliisi y'ebidduka e Kabale ekedde ku nguudo z'omu kibuga ky'e Kabale okusomesa abavuzi b'ebidduka okwewala obubenje naddala ng'ennaku enkulu zisembera. Kaweefube ono akulembeddwamu akulira poliisi y'ebidduka mu disitulikiti eno Wilson Muchunguzi. Ono akubiriza abavuzi ba boda okufuna ebisaanyizo ebibakkiriza okubeera ku kkubo. Motorcycle riders, put on your helmet, put on your reflector jackets and drive safely. Abalala poliisi obwedda etaayiza bataayize. Poliisi egamba bakizudde ng'abavuzi b'ebidduka e Kabale bwe basusse okukozesa ebiragalalagala. I have checkpoints where I have the breath analyzers, the machines which are testing the alcohol content in your body. In fact, even when you are a passenger and you suspect that the driver is drunk, call us. Era n'agamba abavuzi b'ebidduka bangi tebafuna kuwummula kumala ekibaviirako okukola obubenje. Many people, they be coming from far, they drive long distance. When you become tired when you're driving, please stop, relax, move outside, do some exercises, become fresh and start your journey again. Abalina ebidduka basabiddwa okuvuga n'obwegendereza okwewala obubenje. Baba boda basiimye gavumenti okubakendeereza ku nsimbi za driving permit. The other years we used it to pay the same price of those of cars and motor vehicles, and yet there is a difference between a motor vehicle and a motorcycle. I request the public to come and use this opportunity of getting driving licenses. Poliisi egamba emisomo gino yakugenda nagyo mu maaso okutuusa nga bagoba b'ebidduka bategedde obulabe obuli mu kulagajjalira obulamu bwabwe.